kogatale konfuro kutano lwa wiki dwa kulaga abasiramba okumuzikite gwa omwa ebaka kimogwe bakubagana ebafuna obutakanya kwa lesete omutofo ku muzikiti ogwo kino chaba vila kono kuyo gerira ama foko le mwosale jimulo leba siso kukalo mzikiti kutaka kukakasa jimuli jimu chifocho na chini kwa wanyanyi ni wataka wanateka nino ya walangi ya basi kwa mzikiti kuno jimu wakoye ni wanyo wa mtamanya kavuyo akakole mbwa wakabade uru walero kavude kubutakanya wakati wa Uganda Muslim Supreme Council ensonga gye yaleta eyokulondesa ku muzikiti gwaffe. Bano byakutula mu enju y'ebbiri nga bawagira ssente bwabwe obukadde Haji Hussein Kimbwe Mulangira ow'ekibuli ate abakkiriziganya Muhammad Nkanyiga ssente byalondebwa gye buvuddeko ate abalanga bakkiriziganya ne Muhammad Nkanyiga ssente byalondebwa gye buvuddeko era ng'akkiriza mu Kampala mukadde abakkiriza mu Haji Kimbwe w'ekibuli be bagedde omuzikiti olw'okitegeera nti Nkanyiga ategese banne okujja batandike okubakuba bano bategeeza nga bakikoze okutangira okuyiwa omusaayi kwe kusibya okufuluka omuzikiti. Ebe ino waliza bi Kampala muka doksalira wabwelu muyembe babade bagenda maso nkanyi nava mkutuba na alumba wanda muli natani kukukalo kwa kuba nga wabala gilo buta kuata mauli ire togere kuna mkwa kule mizo kubade Haji Hussein Kimbwe natunyinyula lwaki tebasadde juma tugenza okulaba nga tewali butebenkevu batusa abamaje bali abasirikale bali muleya tetubamanyi ate nga tumaze okufuna information nga baga nti olwaleero tugenda buli gwe tukwatako mukomera oba tetujja kumuteeka wano luzira oba kitalya yajandani mulindwa ategeeza nti kyabagazi omuzikiti kwe kuteekawo emirembe tulemeddwa okukwatagana era olwayo tusadde ejjuma omuzikiti tuguggadde lwakuuma butebenkevu bali bakunganyiza gurupu zaabwe bajje balwanagane naffe mu masigidi olwokulaba nti jjo twabalemesa okusoma kutuba bo balwanira kuwamba ntumugana bamutwanga nga nnyo ogw'omunaana tubawandikira ebbaluwa nga 11 ogw'omunaana kife imamu situmwetaaga abyuka ssente w'omuzikiti guno Bashir Lubega alaze omenya ebivuulo abasiraamu obutasalira mu muzikiti gwabwe olw'entalo ffe ng'abakulembeze b'omuzikiti guno oluvannyuma lw'ekitegeera nti oluddu luli olukulemberwa Muhammad Nkanyi lubadde lukunze abantu okuva mu kitooke nga baagala kujja okubeera nga bakola akavuyo kawaliriziddwa omuzikiti ogwo okugusiba batuusa abo yakusakidde Green Crowd TV.